Ugandan lifestyle. Mwebali nyoku wanga mtu gomelela nze waswa Emmanuel. Nsubi ya mwle bulonji. Onakula kuna wate mpita ita kuchitimba kuno. Nenda baba na babala okuve Saudi Arabia. Abata busenga baba nja sente emilioni. Emyezi musanvu. Abana wano bata busenga genzo kule nge nange kizimbe chikuto omuliro fire ban fire dem. Ningamba kakati ya tomu lito kufude kuchi. Niyobeta mpuli ya malobozi. Ngaba complaining ngaba gamanti. Bako yokula ngate basa suwa. Baba deba na chi. Baba deba na bawa. Luwachi. Baba deba complaining emyezo musanvu ngate bafuna sente. Chavude kuchi. Nina karufini kayanja kulaini. Jangalatu hulide. Abana wano baba deba wa. Chiche chatabuda abana wano. Luwachi omuvuyo waze. Okutuko kume kizimbe. Anachi funa njizi wako. Karufini kwa niliza nate. Yes, let me start from back to the other lifestyle. Yes, sir. Tuli bulungi twamazeeko omwaka. Yes, kati ya nsonga ya abawala okwekalakasa. Yes, sir. E Saudi. Yatuukawo ekiro ekyakeesa lumu. Yes, sir. Tegeeza beekalakasa emisana. Beekalakasa misana. Zaali sawa nga munaana. Nina kuzo mwezi, asato murumo, December 2. Okay. So, abawala wanubali weka la kasa konsonga anji, tebaba sasura urubani maru miyezi musamu. Ojo. Edanga tuwate kira vurungi, te abawala wanubali wakuli la kampani ya mjiva ita Samasco. Ojo. Wangale Saudi Arabia. Nenga kampani yeyo, ikula gani kampani zinyinji wana Uganda. Yeah. So abawala abomeka angazganja wekumamu kutaka angena wala wa mkatambi gawai mbenye mbezenja uro nebio nabye vayo gira gawala ganti siwa matifu uro musara guwabwe uwe miyezo musamunga tepukuwa sasura ya galo kunyo nyola kuhu na abatu uliriza kuhu na ti kampani ya Samasco ye moku kampani zi ezi kuwa banga Uganda mirimu na yenga zo umuwala takula wa boss way kubata vila wabosi we forever anti miyake hiviri kushitegeze agenda ne wa mtu wala mchiyumba na akola ye miyezi hiviri nata so company ye mbunanyi ziwa kukumosa sura umusala kwe si bosi we kushitegeze ndi baganda wa febanji baba ninafe babosi me baba sasura direct ne kuchino wichaba wala wala vi mkatami company ye baba da back using ye ino kubasa sura so bali kukontrakt seze nja uro abamu bakola kumaluwa njino gavira mwezi nginga wakenda wa mwezi kwa chivuli ya burundi yeah. So embera nga bojimanyi ya corona embera nga bojimanyi ya corona kubanga lero silo tisoso kufuna report kusonge yote ya bawala abotibasa suwa ujuki la burundi wali mkorona tinangama njabawala banja bali bakoli ya kampa nyemu ifana ganange ya Samasco bali batemegu omusala Ewe tuwa complaining yako ne tukuza na hawa kuru wichikuata ko na hawa makampani hawa sabiga kampani yei hawa kola gana na yu kampani ya Samasco batu nyonyola burunye nche chidi wocho na chidi moro wakumanti kampani ilimu corona nchi corona ya vanyi giliza nyote bache aina wewa tuwa alaba na Uganda kukola ate nga baba na Uganda bubali ya wakula chidi bai nebesa nga ngomusala kubai nukuba wakukende na muko okay. So we sanganaba bawala abamu baba debe kalakasa abamu baba debe tupe kuhumisa mwetila chakuru kumare miyezi musamu yeah. So ensonga jebali kontu nero wakubanti bakoze HIV yechoko cha kwango chumanyi buru uji tibuwe kalakasa mungu warabu ebindi lila sabiba buru uji Calvin wanjisemu bayokeza kizimbe chani eremi ya lidemeka ekizimbe kye bakumyeko omuliro kyekyo kye basulako kye bayita accommodation. Okay. So bakumye omuliro wewaawo abawala kukadukiridde ne baguzikiza mango ne tetusobola kukijjawo nti bakumye omuliro gw'omuliro bagukumye era nga bewera n'okwewola nti ekizimbe ffe tujja kukyokya paka nga mutusasuze ssente zaffe. So kikolwa si kirungi eri bannyinaffe okuba nti beekandagga n'okukuma okutaaka n'okukuma omuliro okwokya okulaga obutali bumativu si we batwe balaga obutali bumativu okyolya bulungi kubanga kati boolekedde akabi okwekalakasa kwokka mu Saudi Arabia kusobola okuviirako okusiba emyaka abiri kubanga kati bwe baba bakumye omuliro ne boonoona okukugezaako kwonoona bintu na kujja obulamu bw'abantu. Ekyo tekikirizibwa mu Saudi Arabia. Okay.
Victoria. So njagala okubajjukiza bonna ne banninaffe bamanyi bajja kuba bampuliriza wano ku Uganda lifestyle. Nti bw'oba obanja omusaala olina kampani yakutwalibwe. Amateeka ga governing company oba agazifuga gavumenti eziragira okusasula ssente zo bweba kampani gye bakonekitinga naye Saudi Arabia tekusasudde. Era abaana bangi wano abakomyewo kampani ezibasasula ssente n'abo bennyini mbakubiriza bwe bagendeze bonoona bintu kwekalakata kutuuka kukola misango babasibe. No, bakomplaininge gye tuli families zaabwe zijje tutwale complainings mu Ministry of Labour bajja kusuwinga kampani zizino zine zaabatwale ziri e Uganda zo zinoonye ssente gyezijja basasula abantu be batwali bule okukola webaba tebasasuddwa kiri mateeka. Calvin. So kikolwa si kirungi okuba nti bakola effujjo boonoona ebintu kubanga kigenda kubaviirako okuba nti babasaako emisango. Kuba kati olwaleero laba Waswa tolaba nti babadde beekalakaasa lwa myezi musanvu. Yes. Naye kimanyi nti ebyo bagenda bibayipaasi nga babateeke mu makomera gwa kwekalakaasa. Okiwulira bulungi. N'ekyokwekalakaasa y'omuwala kutakimanyi yajja kugamba kintu kimu kuba okwekalakaasa takumanyi ajja kugamba kintu kimu mwakobanje ne mugezaako okwokya ekizimbe. Kati kompanyizi endala zonna tebajja kuzitunuulira bajja tunuulira musango guliwo weesaanye nga babasigye emyaka n'emyaka bali eyo abadde abange emyezi omusango ate agende mu kukomera akoleza emyaka kkumi. Tukitegeere. So embeera eyo tugezeeko okulaba nti bannange tetuva ku mulamwa amateeka gonna agagavaninga system ey'abantu okugenda okukola Uganda gakolebwa Uganda. Okay. Era kampani zezaabatwala bwe ziba tezisobodde kubalwanirira ku mbeera eyo kubanti abantu abo basasulwa abantu tubasaba basindika efamiri zaabwe ku ofiisi zaffe tugende Ministry of Labour tube ku birongolanga kampani eri entitled okusasula omwana ssente ze bwe baba tebamusasudde gye baamusindika. Yesebo. Okay Calvin, tweyanze nnyo, tweyanze ge. Abantu. Calvin? Yesebo. Abantu soko bagalizo baka b'omwaka babule n'ekiri mu Calvin Cares. Jagala okubagaliza omwaka omulungi. Okay. Omwaka omujja ogw'emirembe. Weewaawo mukadde gubaddemu ebisoomooza bingi. Naye era kino wadde omwaka gwakyuse naye twasigadde mu mbeera yenu. Bakumiriza bukumiriza buli omu gy'ali alwane nnyo okukyusa obulamu bwe kubanga kyekyamakulu. Omwaka ne bwe guba gukyuse ne gujja gutya nga gwe tolwanye nnyo ku mbeera yo ya bulamu. Kukyuka mu nfuna, kukyuka mu mbeera, kukyuka mu nneeyisa, kwekulaakulanya ng'omuntu era ojja kusigala kye kimu kubanga omwaka gwo just a number. Tekuyina kyekugenda kukyusa ku gwe omuntu bw'oba tokoze nakusavinga nakulaba nti akakatono k'ofuna okakolamu ekyamakulu. So mbakubiriza kulaba nti babeera abantu ba muwendo mwaka guno nakulowooza nnyo ku nkulaakulana. Ekyokubiri ffe ng'abakaluminka yanja wetuli ye Uganda okulaba nti tubayamba mu mbeera zonna. Oyagala kugenda bweru naye tomanyi makubo matuufu ga kuyitamu olina obuzibu wa bweru sindika busindisi famire yo ku woofiisi yaffe ejje tukole complain tujja kubayambako okulaba nga tubeera wamu okulaba nga tulwanirira eddembe lyo nga gwankuba kyeyo osuulira bulungi. So naffe tukasaba obuwagizi bwabwe oba oyagala genda bweru okulaba nti otuyitiramu kubanga naffe engeri gye tubeerawo okulaba nti tusobola okusapootinga emirimu gyammwe. Okay, tuyanza nnyo ssebo. Ensonga muzuulidde ezo ezaba abaana abeekalakaasiza ne bookya ekizimbe Calvin azitanyiza bulungi nnyo. I think eyo si eyabadde solution esooka oba esembayo okwekalakaasa bookya ekizimbe ate bino avambi ate bakati bigendako byangu katubasabire abaana abo tetulabe ekinaddirira naye nga nammwe abakozesa abaana bano bambi mufeeyo abaana bano baleme kubanga ate bawonaawona mu mbeera bwaitu kubanga ekyaba babakoze then payments. So, of course, some voice and desire, I do too, whatever name you get to put it in. So, what's your value?